Musawo nsanyusa okulaba nate nange nsanyusa okusanga ssebo. Lwaki tombuuliza ku bannayuganda abo abatwegassiiko? Bannayuganda abali eyo mbalamusiza mwenna, mwebale kulaba UG updates, mwebale kubeerawo, pulogulaamu yaffe neeyigiriza, mwebale kujjumbira bintu bya bulamu. Bulamu bwe bugagga. Waawo obulamu bwe bugagga. Kituufu nnyo ekyo. Omulundi guli twakoma nga olina okutubuulira oba okutusomesa ku bujjanjabi bw'ebituli mu mannyo. Awo wennyini wenjagala tugende Musawo kujjako ng'olina ky'oyagala okusooka okubagamba tulyoke tugende ku nsonga. Kansooke mbayisizeemu tugenda kwogera ku bituli mu mannyo, obujjanjabi bwabyo ne stages we babituuse nga bwe nabalaze nti erinnyo lirina layers 3. Buli layer tulina obujjanjabi bwe tukolerawo ekituli kituuseewo. Twogere ne ku bantu nga azze oluba luzimbye. Mulimu abantu oluba ne luzimba, erinnyo oluba likoze amasira, bwajja tukola tutya. Mulimu abatuula eyo oluba luzimbye nadde eyo n'aludda mu ddagala ly'Ekiganda n'agamba oba bandoze oba kiki. Si Kiganda ya Kinnansi. So si kirungi eddagala ly'Ekinnansi. Loli n'agudda mu ddagala ly'Ekinnansi n'atamanya nti obulwadde buzungu. Azimbye ettama n'alowooza bamuloze. So twagala abantu bagambe bw'ozimba ettama totuula eyo kumira panado. Jangu mu ddwaliro tukujjanjabe buli kimu kisoboka. Tusobola okujjanjaba buli kimu. Buli ekikwatagana n'akamwa buli kintu ekiri mu kamwa tusobola okukijjanjaba ne kitereera. So omuntu tabeera eyo ne yeeraliikirira ebbeeyi, ne yeeraliikirira empiso, ne yeeraliikirira obudde, n'agamba oba musawo n'agamba atya nedda jangu nga bw'oli. Jangu nga bw'oli ffe twajja kutereeza bantu. Temuseera nnyo bannange. Ebiseera ebisinga yakuteesa buteesa. Ebintu bino ebikwata ku bintu ebituli munda. Abantu baffe bati ogenda mu malwaliro bagamba nti museera. Ekitali kituufu. Si kituufu. Si kituufu tetuseera n'akamu. Ojja tubuulira ebbeeyi. Ebbeeyi yaffe nnungi nnyo, bbeeyi yakuteesa. Buli muntu tumukwatanga bw'ali. Togamba nti nze sirina ssente kambeereeyo nfiire n'ekizibu kyange eyo. Nedda jangu tutereeza bulamu. Twateekebwawo tusaavu. Twagala kusaavinga bantu. Tutereeza bulamu bw'abantu. Tetufa nnyo na kutya ssente nti twagala nnyo okusika ssente mu bantu. Ffe tunyumirwa nnyo ng'oteredde. Omuntu n'omutereeza. Omuntu abadde yeeraliikirira atidde ali mu bulumi n'addayo ng'aseka. Buli muntu tumukwatanga bw'azze. Tumukwatanga bw'azze. Buli omu tumujjanjaba. Tetusosola nti ggwe oli mwavu tetujja kukolako. Ffe tuliwo to preserve life. Tutaasa bulamu bw'abantu. Tutereeza amannyo g'abantu. Obulamu bw'abantu obw'amannyo tubutereeza omuntu abeere n'akamwa akalungi. Ye missoni yaffe gye tuli. Kale njagala tugende ku nsonga y'okujjanjaba ebituli. Ekipande kyaffe kiikino kikomyewo. Ogambye ogenda tujjanjaba okusinziira mu layers. Leeya y'erinnyo ekituli we kituuse. Nga ne bagambye erinnyo lirina layers 3. Tulina enamel, dentin and pulp cavity. Pulp cavity mwe musangibwa nerves, emisuwa egiwulira. Pulp cavity eno Katonda yagikola nga ya mugaso. Nerves zino zituyamba. Bw'oba oluma ekintu nerves ze ziwulira. Nti ne bw'oba ogaya ekintu ng'ozibiriza tokirabye osobola okumanya kati ngaya muceere. Kubanga nerves zino mwe ziri mu linnyo. Akayinja bukagenda oluma ejjinja nerve eno yeewulira nti kati olumya ejjinja. So nerves zino Katonda yaziteekamu nga zituyamba. Senga tezaalimu, senga tomanya nti oba nina ne kyennumye wandibadde awo nga kiwuduwudu. So za mugaso naye ekituli bwe kirituukako nerve eno efuuka ey'obutawaana etandika okuleeta obulumi. Ekituli bwe kituuka ku nerve eno obulumi butandika okujja. So abantu tubagamba oba tokyasobola kuliira waawo, oba tokyasobola kuliira, tosobola kwebaka. Omira ne pain killers niziba nga tezikyakukolako. Olina amira pain killer nga mmeka nga obulumi tebugenda. Kubanga ekituli kituuse wano. So kye tuba twagala ennyo ku public health yaffe. Twagala nnyo tusavinga abantu ng'ekituli tekinnatuuka wano. Tutaase kubanga bwe kituuka wano obujjanjabi bwakyo bufuuka complicated. Erinnyo bwe lituuka wano mu kituli nga kituuse wano ku leeya ey'okusatu tuba tetukyasobola disementinga busementinzi. Erinnyo tugamba either kulijjamu oba kulitta misuwa. Tukiyita root canal treatment. So okutta emisuwa kitegeeza tujja wano emisuwa gino naave eno eri mu linnyo ne tugijjamu. Tugijjamu kanaala eno ekituli kino omuli emisuwa gino kisigala nga kiri empty. Tukubayo akayiso
emisuwa gino ne tugijja mu linnyo lino egibadde gireeta obulumi. Yes, tulisirisa erinnyo ne lisirika. So tobeereeyo ng'erinnyo likuluma n'otya n'ogamba ate kati linnuma ate bwe naagenda mu ddwaliro banaakola ki oba bagenda dikuulamu. Empiso mugikuba? Empiso tugikuba. Mabega eno ku mukono wa? Erya wansi tugikuba emabega eno ewasemba. Erinnya erya waggulu tukuba ku linnyo kwennyini. Erya wansi tukube ne wasemba. Naye kati tulina tekinologi. Tulina tekinologi kati omupya. Tetukyalumisa bantu mpiso. Omuntu nkuba n'empiso nga n'otawulira na kuwulira. Abantu baffe era tebatya bajje. Tetukyalumya bantu mpiso ng'oli akaaba empiso. Tulina tekinologi kati yajja tuli ku .com. So tusanyalaza emisuwa gino ne tugijjamu. Erinnyo ne liba nga terikyakuluma. So omuntu tabeerayo n'agamba erinnyo linnumye kati nina ddijjamu bujja. Tulinawo solution endala. Erinnyo lino osobola odditaasa emisuwa ne tugijjamu ne tumala oddijjamu ne tulyoka tuteekako seminti waggulu. Nga lituuse wano leeyo eyokusatu naye bwe liba nga limu leeyo esooka n'eyokubiri tuteekawo buteesi seminti ate kiri kiipa kya ssente entono kino kyovula mbadde nkiteekako nnyo essira leeyo esooka n'eyokubiri kya ssente entono nnyo tuteekako buteesi sente kino ekyo lutukanaala kirimu kokka bbeeyi kubanga process it is a surgical procedure so kirinamu kokka ssente kyovula bisira mbadde nditeeka nnyo wano naye bw'oba oli wagayaala ng'erinnyo lyatuuka wano era toddeyo ne weekubagiza jangu era tusobola oddiyamba erinnyo ne lisigalawo tukola lutukanaala ne lisigalamu nga tolijjeemu tukubiriza abantu baffe bajje leeyo esooka n'eyokubiri tuteekamu seminti leeyo eyokusatu tulitta emisuwa erinnyo ne lisigalamu erinnyo erifunye amasira ago lwaki gajja omuntu azimba ettama bwe riti amasira gajja mu linnyo amasira gajja mu linnyo kyova omuntu bw'azimba ettama gabeera masira ettama lyolaba nga lizimbe gaba masira ekituli kino bwe kijja bwe kiti ne kirya leeyo esooka leeyo eyokubiri ne kituuka mu leeyo eyokusatu omuntu nadde abamu agamba kamire painkiller n'amira painkiller n'afuna painkiller eziri strong ez'amaanyi ezigaana obulumi bwawulira nga lisirise n'abivaako kati erinnyo lino ekituli ekiba kituuse wano jjukira kibeeramu obuwuka bacterias kati obuwuka bujja ne buserengeta wano ne butuuka wano luutu gyesembera wano omulandira gw'erinnyo gwe gukoma era ne naava eno yeeyongerayo other parts of the body kyovulaba erinnyo likuluma n'omutwe ne gukulumirako lwaki nti enaava eno eva mu linnyo yeeyongera nekonectinga ku bitundu by'omubiri ebirala erinnyo likuluma n'okutu n'owulira nga kukulumye omutwe ogukulumye obulago obukulumye kubanga naava eno eri connected so wano olutukanaala bwe tuba tukola tugidisconnectinga wano tugidisconnectinga naava eno bwe tuba tukola root canal treatment kati ekireeta amasira bacteria zino zijja wano gwe omize painkiller kubanga erinnyo likuluma n'otagenda mu ddwaliro obuwuka ne butuuka wano wansi obuwuka kasita butuuka wano wansi nga bwafectinga paati eno ebeera wano wabeerawo tissues endala wano wansi w'erinnyo so obuwuka kasita buyingira wano nga bukola amasira nga gajja mu kamwa k'omuntu erinnyo lye lisooka okuzimba wano n'ettama ne ligenderako n'osanga n'eriiso ligendeddemu kubanga omuntu yagayaala abadde amira bumizi painkiller ate n'ekyo kiri dangerous kiyinza n'okuviirako okufa yes era bw'otakyandolinga bulungi omuntu ayinza okufa amasira ago gaba mabi nnyo jjukira omutwe gwe guliko brain guli sensitive nnyo so omuntu tubakuwa amagezi bw'obanga erinnyo likuluma tomira bumizi painkiller n'osirika kiri so dangerous bw'omira painkiller erinnyo ne lisirika gwe n'omanya nti kiwedde erinnyo ligenda kukola amasira ozimba oluba kasita ozimba oluba obeera ebintu obyonoonye treatment egenda kubeera expensive egenda kutwala obudde ate obeera okosa omutwe guliko ebintu ebiri sensitive guliko obwongo kyekyo ekintu kye tugamba abantu jangu mu ddwaliro ate ettama bwe liba lizimbye nga wakozemu obugayaavu era totuleeyo n'otya jangu mu ddwaliro ffe buli kimu tukisobola jangu tukujjanjabe amasira ago tusobola okugajjamu tusobola okugadraininga tukola opening wano amasira ago tugadraininga ne tugajjamu bwe amasira ago tugajjamu tukuwa empeke ez'omira antibiotics eziyambako amasira ago okukala tugajjamu agasinga oba busigaddemu obutonotono tukuwa antibiotics awantu ne wakala ne watereera so bwe tumala okukola ekyo ne tuoka tujjanjaba erinnya eryaleese amasira ago tusooka kudiringa n'amasira ago g'oleese ne tugajjamu ne tukuwa antibiotics ne gakala ne tuoka tutakolinga erinnyo awo either tulikola lutukanaala oba bwe liba liri so bad nga lyayonooneka nnyo lyamenyeka lyaggwawo
awo tusobola oddijjamu emirandira ekyo tusobola oggijjamu waliyo n'abantu abali eyo ng'erinnyo lyamenyeka lyonna ne liggwawo nga bwe tulaba wano nga erinnyo lyamenyeka ekitundu kya waggulu kyonna ne kiggwawo ne wasigalayo wansi mirandira n'obeera n'emirandira egyo mu kamwa olw'okuba tegikuluma ekyo nakyo kya bulabe emirandira egyo gijja nagyo okukola amasira wansi nga bwe gambye no wansi gye gisembera gikola amasira nago omuntu ettama ne likola ki erize ate emirandira egyo sitegera laki oba ogikuumira mu kamwa tegisobola kulya mmere emirandira tegisobola gaaya erinnyo liba lyamenyeka lyaggwawo so mutalite so emirandira egyo tegirina mugaso gigenda kuleetera buleese kiki masira naye ng'ebyo byonna so kati yonna aba akola atya ajja mu ddwaliro erinnyo lino ne tulikola lutukanaala lyegambye okugyamu emisuwa erinnyo lye ne tulisevinga tumala ne tuteekako seminti wano nga tumaze okukola lutukanaala tumaze odditta emisuwa tuteekako seminti kungulu naye nga our major focus twagala okuadvisinga abantu twagala tu save ng'ekintu embeera tennayonooneka twagala nnyo ebituli wano nga byakatandika abantu mujje kubanga abantu abamu balwayo nnyo erinnyo ne lisooka ne limenyeka ne liggwawo we want to save jangu ng'amannyo gakyali jangu tukebere ffe tulabe ebituli ebyo ffe tujja bizula tulina akuuma akakebera oluvannyuma lwa myezi 6 jangu mu kiriniki tukebere ebinnyo ebyo tubitaasa nga tebinagenda wala kubanga kasisa bigenda ewala treatment efuuka expensive obonaabona ne pain treatment ebeera expensive ng'oluddewo bikola so tuba tukuwa amagezi ojje nga bukyali mu kiriniki tukijjanjabe nga bukyali amagezi gempa abantu naye abo abaalwayo ne bakola obugayaavu era nabo tubakolako tutta emisuwa erinnyo ne lisigalamu nga terikuluma abo abazimbye emba nabo tubakolako amasira tugajjamu ne tugajjanjaba so tobeera eyo n'ekizibu ky'amannyo n'otya jangu mu ddwaliro tukoleko obujjanjabi ffe tukeberera bwereere obujjanjabi tuteesa esente za kuteesa emissoni yaffe yakusevinga amannyo g'abantu twagala abantu babeere ne confidence omuntu abeere ng'aseka bulungi alya bulungi emmere agigaaya kubanga emmere erina ogenda mu lubuto ng'ogigaayiza bulungi bw'oba ogaayiza emmere togigonzezza olw'okuba tolina mannyo kyafekitinga olubuto olina okugaaya emmere n'egonda ekigaaya emmere amannyo twagala tugasevingi gabeeremu gasobole okugaaya emmere yeegonde etuuke mu lubuto okole omugaso gwayo ng'egonze onoogasevinga otya jangu mu ddwaliro ng'obudde bukyali tugateekemu seminti tuzuule ebituli ebyo gwe byotalaba ebituli byotawulira bulumi byotalaba jangu tubijjanjabe nga bukyali tuteekemu seminti osobole okubeera n'akamwa akalungi tukyali ku UG updates tukyagenda maaso n'okubanga tuwayamu ne musawo Florence Nalunkuma okuva ku Comfort Dental Clinic Wandege yaawo so tukyali naye tukyagenda maaso n'okubanga tuyiga ku nsonga z'amannyo n'obuzibu obuviirako abantu okubanga tulwala amannyo tuyize ku nsonga y'ebituli mu mannyo ndowooza abantu baffe bangi ebituli mu mannyo mbitegeera bwe tubyogerako bangi tubalabye nga mulaajana erinnyo linnuma so tuli naye tukyagenda maaso n'okubanga tuyiga ku nsonga eno ey'ebibuno saawa eno atutwala ku nsonga ya bibuno tugenda kubanga tuyiga erinnyo liraba erinnyo lyeririko ekibuno so bwe twogera ekibuno tukyali ku mannyo gennyini so agenda kubanga atutwala ate atubuulire biki ebisinga okosa ebibuno byaffe waliwo ensonga ya kaboole gye twayogeddeko edda era ngambye nti kyekimu ku ebyo ebisingira ddala okukosa amannyo gaffe so musawo waali akyagenda maaso n'okubanga twayamu naye musawo wano saalabyewo ngenze nendaba stages the stages of tooth decay at least otusomesezza erinnyo nga bwe livunda nga bwe ligenda nga lirwala naye wano mbadde saalabyewo soko tuyiseemu kawo tulyoke tugende ku bibuno walaga engeri erinnyo gye litandika okulwalamu engeri ekituli gye kitandika ne gye kikomekkereza wano erinnyo libeera ddamu wano ekituli kitandise wano kyeyongedde kituuse wano ku palupu awo otandise okuwulira obulumi bw'otagenda mu ddwaliro nga kyongera kiriira ddala nga kikkira ddala eno kati nga wano bwe tulaba bwe kirya ne kituuka eno mu palupu wavunda
bacteria ziri eziba ziyingira wali zituuka wano wansi erinnyo lino mu kwerwanako likola ekintu kye tuyita glanduloma kijja wano wansi wa luutu omulandira gye gusemberawo wansi wajjawo ekintu ekiringa ekinyamanyama era erinnyo eryo bw'oba olikuddemu kibeerayo ku tipu y'erinnyo kiba kigonda bwe kitinga ekinyamanyama tukiyita glanduloma kikwata wano wansi w'erinnyo olwo erinnyo lyerwanyeeko tolifaako omira painkiller tolitute mu ddwaliro ekintu kino ne kijja nga defense mechanism kati ekintu kino bwe kijja bacteria ne zeeyongera ne zijja wano erinnyo lino nga litandika kuzimba nga amasira gatandikira wano okufoominga ogenda okulaba nga ettama erinnyo lye lisooka okuzimbako sayidi awo ku wansi woolabe wansi w'ekibuno newatandika okuzimba bw'ogayaala n'otafaayo mu nnaku nga 2-3 ogenda okulaba nga ettama likola ki lyeyongera lizimba so nga kyava eno mpolampola nga tofaayo erinnyo lyatandika togenda wa musawo kukebera gwe teweefiirayo olwokuba terikuluma ne litandika okukuluma n'omira painkiller ne weebaka n'otafaayo erinnyo ddyo nga ligenda mu maaso nga likola amasira nga ligamba kale katugakole tulabe era onoddamu ne weebaka nga amasira gazze feesi ezimbi so liba likujjukiza ogende mu ddwaliro gwe atafaayo amasira bwe gategafoominga ekintu kino kasita kijja wano wansi nga amasira gatandika okujja ng'ettama lizimba waliwo kyenjagala okubuuza nti sisobola okulwala erinnyo sisobola okufuna ekituli ne sirumwa kubanga waliwo abantu baffe abayinza okuba nga ayinza okuba n'ekituli n'aba n'erinnyo mpaka nga naye nga terimuluma kati mbazaayo wali emabega nti leeyazi zaffe zino ez'erinnyo engeri erinnyo nabagambye naavuzi ziri mu leeyeni ey'okusatu yokka leeyeni ey'okubiri n'esooka temubeeramu naavuzi oba towulira era ekituli bwe kibeera wano mu leeyi esooka tolina kyowulira goberana mu bulamu bwo bwa bulijjo kyova olaba tugamba gende w'omusawo akkebere kubanga goba towulira bulumi tomanyi na kumanya tekituli gyekiri so nga ate bw'ogenda omusawo nakkebera n'akizuula ataasa erinnyo lino alijjanjaba n'aliteekamu seminti ekituli ne kiteeyongerayo naye bw'otagenda wa musawo nga kyeyongera kirya nga kituuka ku leeyi ey'okubiri leeyi ey'okubiri era obeera tolina kyowulira kiri awo otandika okuwulira bwenywa ekyokya mpuliramu akantu bwenywa ekinyogoga mpuliramu akantu naye katono n'okiyigino walingolo kiri mu leeya yakubiri owuliramu sensitivity kiri mu leeya yakubiri so leeya ey'okubiri eyo naye bw'ojja mu ddwaliro nga bukyali tukuteekamu seminti era erinnyo ne lisigalawo naye kasa kituuka mu leeya ey'okusatu ng'otandika okuwulira obulumi abantu abamu we bazuukukira bagamba erinnyo linnuma ka ngende mu ddwaliro ng'ate yandibadde yajja dda nga bukyali so teriyo muntu yenna nga ekituli kituuse wano n'atawulira bulumi taliyo kasa kituuka mu palupu eno leeya ey'okusatu obulumi bulina okubaawo kubanga mwe muli naavu naavu kasa ogikoonako bw'oti pa bulumi bwe butandikirawo kasa kituuka mu leeya ey'okusatu bulumi bwe buddako njagala tugende ku bibuno kubanga abantu baffe bangi nga bwe nagambye ndabye abalina kaboole ebintu ebyo biba bya yero biba byaki kumannyo biri mu colors zanjawulo nga kiri kuli kikutte naye ne bwasenya tekivaako biri bimu ku ebyo ebikosa nabyo bikosa amannyo n'ebibuno bikola dangers bbiri bikosa amannyo wekiba kikutte ekituli kifoomingawo mangu kyova abantu abamu balina ebituli ku sides z'amannyo ku mabbali wano n'afunawo ekituli wano niwe afuna ekituli nga kivudde no ku mabbali ebikyafu ebyo nga byakwatawo n'atabijjaawo ekituli nga kitandikirawo nga kiri ate ekyo kigguka na mangu nnyo wano ku palupu kubanga kumpi so ebituli bino tugenda kwogera ku bibuno bino olwaleero ebibuno bino Katonda yabikola nga bikuuma erinnyo lyaffe lyerikuuma n'eggumba erinnyo lino lituula mu ggumba lino ggumba so ekibuno kino kyekikuuma eggumba lino nekikuuma n'emirandira gyaffe bino era ekibuno ekiramu obulungi kibeera kya pinki nga kiramu bulungi nga kyekutte bulungi ku linnyo naye kassa kirwala sawoleka kulimba y'abantu abalinamu ebya bbulaaka ne pinki naye bwe kifuuka red kiba kitabuse kiba kirwadde kasa kifuuka red ne kizimba nga wano bwe tulaba kifuuka red ne kizimba nga awo kiba kirwadde nga bw'osenya kitandika okujja omusaayi kati wano stage yokusatu tulaba nga kyeyawula ku mannyo
ekibuno wano kyeyawudde kitandise okuva kuli nnyo kitandise okuva kuli nnyo kikozeewo kye tuyita pocket kikozeewo akasawo ekibuno kiri wano erinnyo liri wano nga kyeyawula kikola akasawo kubanga wakutewo ebikyafu wano nga kiteekawo kagaapu wano bw'otakifaako era nga kyeyongerera ddala nga kitandika ku affecting eggumba lino ebikyafu bino kasita bijjula wano nga bitandika okugira eggumba lyaffe lino eggumba lino nga litandika okulwala kasita eggumba lino erinnyo lino mwe litudde lirwala erinnyo lijja kutandika okunyeenya oba olabako abantu ng'erinnyo linyeenya teriri mu kituli teriri mu kine nga likola ki linyeenya ekibuno kyekirwadde eggumba obulwadde buno bwatuuka ne bukosa eggumba lino lye likwata emirandira gino ligibeeramu nga migumu naye kasita obulwadde buno oyo kaboola atuuka ku ggumba wano atuuka atya ku ggumba ekibuno wano kyeyawula kasita abeera wano n'akimulatinga nga mungi kaboola agenda asindika ekibuno kino n'atuuka ku ggumba lino obuuka ne butuuka ku ggumba lino eggumba kasita lirwala ne lirwala liba tekyasobola kusapootinga linnyo eggumba lirina okukwata erinnyo ne linywera kasita lirwala nga lita erinnyo nga litandika kukola ki kunyeenya nga linyeenyeza nno ddala bw'otakifaako nga libuuka nayo nga likuukayo nga ligwa linyeenya tosobola kuliriisa kintu tosobola kulyanga erinnyo linyeenya tosobola liba likuluma obeera onyiga olinga aluma ekiwundu so liba likuluma liba lijja omusaayi bw'osenya omusaayi guba gujja ebibuno bizimbye so erinnyo lyaffe nga litandika okunyeenya nga libuuka namu so tukubiriza abantu wano okujja era check up gye nabagambye okujja mu ddwaliro ne tucekinga buli lwojja ne tucekinga oluvannyuma lwa myezi 6 n'ebibuno bino tubiraba tubikebera ne tubiraba kasita tulaba ebikyafu ebyo nga bitandise okukwatirako tukola kye tuyita scaling and polishing tukirininga amannyo ne tubijjako tulina bu machines obukirininga ne bujjayo ebintu ebyo ne bivaako kasite kubanga akasenya tekasobola bijjako biba bikalubye ebintu bino bituuka essaawa ne bikaluba bw'olya emmere n'otasenyezaawo bigenda bikola ki biguma bisooka ne bifuuka bya white ne biddako ne bifuuka yellow ne biguma ogenda okututeekako akasenya nga bimaze okuguma nga tekyasobola kuvaako nga bikalubye sisobola kukwata girita ate ejjiri tobeera ogenda kwesala obeera ogenda kwesala ekibuno obeera ogenda kusala ekibuno ate okyonoone so ffe tukubiriza ogende mu ddwaliro ly'amannyo omusawo ye ffe tubeera n'ebyuma bye twateekawo ebyuma ebyo bye birongoosa amannyo ago ne bitakosa kibuno bino ne tutereeza butereeza kubanga amannyo gano bw'ogooza bw'ogaleeta ne tugooza ebintu ebyo ebikaluba ne tubijjako ekibuno kiddawo kino ekibadde kyetadde ne kyewa gaapu kiddawo bulungi ekikwata erinnyo n'eggumba lino tutereeza ne liddamu ne liwona ne liddamu ne likwata erinnyo n'ekibuno kino ne kiddawo naye abantu ba Ssemugayaava abateefiirayo bebe boolaba erinnyo lituuka n'okubuukayo ne ligwa wali ekyo eggumba lyalwala ekibuno kyalwala n'atafaayo omusaayi agulaba bw'awandula ng'asenya alaba omusaayi n'atafaayo so abantu tubagamba bajje mu ddwaliro tubajjanjabe obujjanjabi gye buli buli kimu kisoboka erinnyo tolirinda kutuuka awo ebintu ebyo kasita bikwatira nga bigumye bwe bimala bifuuka black bwe biva mu yellow nga kifuuka black tukiyita calculus bibeera bya black nga bikutte bikwata wano ng'obiraba wabweru w'ekibuno wano nga bifulumye naye n'eri wansi bibeera gyebiri nga byakka ng'olaba aka black akafulumye wano n'olowooza kali awo wokka n'ogezaako kajjawo nga kakaluba so n'eno wansi ffe bw'ojja ng'ozze for cleaning tubijjayo paka eno wansi gye biri tubijjayo ebyo ebya black ne bivaayo ekibuno ne kiddamu ne kitereera bulungi ng'ogyeko Kaboola oyo teri kirala kikosa bibuno ebibuno bingi ebintu ebibikosa naye Kaboola yasingira ddala okukosa ebintu ebibuno ebyo waliwo ebintu bye tulya oyinza okuba olya eggumba ne lifumita ekibuno ekyo nakyo oyinza okuba olya ebintu ebirimu asidi omungi ne bikosa ekibuno n'akasenya akaffe akasenya nako kalina engeri gyekakosamu n'abangi bendabye nga bakaaba obusenya obusenya obwo tuwa abantu amagezi akasenya akali soft akagonda omuntu ke yandikozesezza twagala akasenya nga kagonda ng'ate kaliko omutwe nga gundi shaped
guli pointed head akasenya tunakwata kusenya ojatuleterayo sample topic ya fendala omuntu asenya atya omuntu yandisenyeza atya amanyo tujja balaga akasenya bwe kalina okufaanana akasenya okakyusa ddi okagulawa kalina kuba nkafaanana katya osenya otya okakwata otya byonna tujja kwa tubyogerako kati akasenya ako bw'obanga olina akakaluba mulimu abasantu abaagala nze njagala kali akakaluba abantu abamu balowooza nti akakaluba ke kagenda okujjako ebintu ebyo ebikaluba si bwe kiri. That is the wrong mentality. Akasenya ako tekasobola kujjako bintu bino ebikaluba ebigize. So akasenya akakaluba kagenda kukosa bibuno. Kasita oteekako n'okuuta okosa bibuno. Era abantu abasinga bw'akuuta n'akasenya ako ekibuno ekyo ogenda okulaba nga kitandika okukka wansi. Ekibuno ekyandibadde kibika erinnyo paka wano olw'okuba akasenya kali hard. Ekikakosa ekibuno kino ng'ekibuno kikka nga kidda wano. Kati olw'okuba nti Katonda yakola nga akabubi k'erinnyo akali wano ke tuyita sementamu wano kalina okuba nga kali covered by ekibuno. Kati olw'okuba g'okozesa akasenya kali hard ekibuno kino ne kikka wano wansi. Akabubi kano ak'erinnyo kasigala wabweru kabeera sensitive. Kyova olaba oli tusobola kulya nanasi. Oluleeta enanasi n'agirumako yesiwala. Omucungwa tasobola kukola ki? Tasobola kugulya kubanga ekibuno kyakka wano sementamu kano akabubi ka wano ak'erinnyo kalina okuba kabikiddwa. Engeri gye kyakka wansi akabubi kali bweru. So kali so sensitive ku bintu ebyo. Buli kyolya kinyenyeera. Buli kintu amannyo ganyenyeera buli kyolya naddala ekirimu acid. Ukinyenyeera amazzi gava mu fridge tosobola ganywa. Mulimu abantu nga tanywa amazzi gali mu fridge gava mu fridge gabeera gamukosa nnyo. N'omuyembe obuyembe bwagulumako yesiwala kyekyo ekiviirako abo. So abantu tubawa amagezi bakozesa obusenya obuli soft. Buli akasenya akali soft. Separate erimu ekyo nti senya buli lw'omala okulya. Lwaki olinda ebintu bikwate bigumewo olw'okufuna akasenya akali hard ate okosa ekibuno. So nga bw'osenya nga bakamala okulya ebintu biri biba bikyagonda bivaako mangu. Akasenya akali soft kabijjako. Naye bw'olinda n'ebikaluba n'akasenya akali hard nako kati kasobola bijjako. Kakosa bukosa kibuno kyaffe. So abo abalina ebibuno ebyo ebiri sensitive nga wakola ensobi n'ofuna akasenya akali hard nekakufumita nekakosa ebibuno ne bikka wansi ng'okuutawo nnyo abamu bafuna n'ebituli awo ku side zaawo erinnyo ne lyesalamu n'obanga abafunye akambe ne basala erinnyo. So omuntu oyo naye tumugamba ajje ku kiriniki tulina solution for that. Tabeereyo ne yeeraliikira n'agamba nti nze ebyange byakoma nze ebyange byafa. Jangu ku kiriniki tukutereeza. Tulina eddagala litujja okuteekawo awo ku kabubi kaffe ako kalekerawo okubeera sensitive kabeere nga tekakyasanyalala erinnyo terikyasanyalala then tukusomese n'okusenya obulungi ekibuno kino kikomewo waggulu kiddemu kibikkewo bulungi bw'obanga erinnyo likoze ekituli awo ku mabbali nga akasenya ako kubanga eyo paati ebeera soft nnyo ey'erinnyo wansi w'erinnyo so akasenya ako kagira erinnyo kakosa ekibuno n'erinnyo lyennyini ogenda okola leya y'erinnyo etandika okuvaawo tewali hard ng'eno waggulu leya y'erinnyo evaawo kyolaba ekituli kifoominga awo ng'ekituli tekizze nti lwakuba olidde ebiwoomerera wabula kizze lwakuba ensenyayo. So nekijja nekibanga akamba akasazeewo awo. So tulinawo ka cement ke tuteekawo awo kakalimu fluoride kaddawo k'erinnyo eryo ne kalitereeza ne kateekamu fluoride mu linnyo eryo ne zirekera okubeera sensitive n'ekibuno kyaffe ne kiddawo ne kibikkawo bulungi erinnyo ne litereera. So omuntu tabeereyo nga yeekubagiza buli kimu tukisobola okukikola. So ekibuno bwe kiba kirwadde mu Comfort Dental Clinic tukijjanjaba bulungi nekitereera era kwolabira nti kirwadde olaba omusaayi bw'osenya ng'owandula oyinza okuba ogaayo ekikajjo omala ogaayo ekikajjo ojjayo ekikuta mu kamwa okitunulako nga kiriko ki omusaayi manya ebibuno biriko ekizibu. Yes kosinga okulabika kabonero akasooka akalala obulumi buli obeera owulira ng'ebibuno bikola ki bikuluma nga bizimbye obitunako obeera olaba bizimbye. Kati ekirala kye mbadde nerabidde ebintu bino bye tuyita calculus ebikwata ebyo ebifuuka black kaboole oyo aleetera n'abantu okuwunya akamwa. Kaboole oyo bw'akwata awo omuntu oba tosobola kusenya akamwa kubijjamu so bebireetera omuntu okuwunya akamwa omuntu n'awunya akamwa nga bw'ayogera odduka misinde. Tujja kulaba okuwunya kw'akamwa kuba
abamu batugamba n'otugamba nti n'akamwa oluusi kawunyanga eno mu lubuto wavunda dda ekimu ekizibu kiva mu lubuto naye ekisingira ddala kiba kiva ku mannyo kaliculaasi oyo ebintu ebyo kaboolo oyo akwatidde ku mannyo ekyo ekizibu nakyakireeta. Kale njagala ojjukize bannayuganda abo batulaba wa wosangibwa n'ebyokola byonna. Tusangibwa Wandegeya, enamba yaffe eri 0704 06 4479 oba ngisomeko ne mu Luganda 0704 06 44 79 eya WhatsApp. Bw'oba oyagala okuba ku MTN eri 0787 55 18 66 0787 551866. Tuli Wandegeya Comfort Dental Clinic bw'ova Wandegeya ku bitaala kwata ekigenda mulago kyo bw'otunulamu nga wakava ku bitaala bw'otyo ojja kulaba Africa Pharmacy kalina esooka awo. Oluva ku Africa Pharmacy ojja kulaba ekipande kyaffe Comfort Dental Clinic. Tuliraanye Delight Surprise abatunda ebisiga Wandegeya awo. Ojja kulaba ekipande kyaffe Comfort Dental Clinic tuli ku room 17. Bajjukiza obukugu bwe mulina. Obukugu tulina obukugu bw'amannyo, buli kintu ekikwatagana ku kamwa kyonna tukijjanjabira wali. Buli kizibu kyonna ky'olina mu kamwa, olina biwundu mu kamwa, olina kaboole, amannyo ganyeenya, amannyo gali sensitive ganyenyeera, amannyo gakuluma, amannyo galimu ebituli, olulimi tolutegeera, amannyo tegali mu layini tegaaterera, buli limu litunudde gye lyagala, buli kimu tukitereeza. Buno obuntu buno bwe basiba ku mannyo. Kamu buwayazi ne tutereeza amannyo ago agatali mu layini, amannyo gakusobako olwokuba tegalina space, buli limu ne litunula waalyo, tugaddamu ne tugasiba ne gatereera ne gadda mu layini. Gwali eyo ng'amannyo baagakukuulamu. Don't lose hope. Oyinza okuba amannyo go baagakuula ne bagamalamu. Togwamu ssuubi. Jangu tukuteekamu n'amannyo amazungu. Nago tugakola tugakuteekamu. Mu mangu ddala awo. Tetutwala na budde bungi. Tuteekamu erinnyo nga liddamu bulungi ne likola, n'olabika bulungi. Neriddamu ne lirya emmere. Bw'obeera eyo nga bakuulamu amannyo mu butamanya, abantu bakuulamu amannyo wali tonnafuna information, jangu kati tukutereeze. Byonna obyogedde nga tuwumbawumba. Erinnyo lina ekituli ekyo sirina kihabbo kyonna kyenyinza kuteekamu nenzikakkana. Tetukubiriza nnyo bantu kukozesa habbo lwa nsonga. Oyinza okuteekamu habbo eyo era ebeera nga painkiller. Bye tugambye nti omuntu amira painkiller obeera tojjeewo kireese buzibu. Bw'obeera otreatinze symptom, otreatinze pain, ekituli kikuluma okutta ebintu obiyenzeyenze obitaddeyo. Fine waliwo by'oteekayo obulumi ne bukoma. Naye ekireese obulumi obwo tokijjeewo. Ekituli kyo kijja kwongera kirye. Yadde gwe obulumi obujjeewo owulira nti oteredde, kyo kijja kwongera kirye. Kijja kwongera kikke kirye, ogenda okulaba erinnyo lyonna limenyeka liggwawo. Ojja kuba tolina ky'okoze. Erinnyo lyo oyagala libeeremu, ate lyonna limenyese, lyonna limenyeka ne liggwawo. Obeera olya ng'owulira limenyese. Erinnyo lyange lyabaddemu nga terikyannuma ate kati limenyese. Obadde okozesa ebyo bihabs oteekayo ekituli kyongera kulya. Ng'olowooza oli bulungi temuli bulumi, kumbe eri obulwadde bweyongera wansi. So tetukubiriza bantu kola kintu ekyo. Kuteekayo bintu, kumira painkiller, kuteekayo biragalalagala nti obulumi bugende. Nedda jangu mu ddwaliro tukujjanjabe mu nzijanjabe entuufu. Erinnyo tulisementinga eriddewo litereere lireme kweyongera kukola ki kulwala na kumenyeka kuvaamu. Weewaawo atrabo mulungi ye musawo Florence Nalunkuma ndoosomuulidde nga bwe nabagambye tujja kubanga naye wano ku UG Updates buli lwa Sunday ng'agenda maaso n'okuba nga atusomesa ku nsonga ez'enjawulo ku kigambo ky'amannyo. Era gwe alina ekibuuzo ky'obuuza kyonna essimu agikuwadde, osobola okuyitako n'osobola okuba nga obuuza ekibuuzo kyo. Ate era nabagambye nti tujja kufunayo n'olunaku nga lwakuddamu bibuuzo. So mubuuze ebibuuzo ate era mugende babajjanjabe. Comfort Dental Clinic. Olina kyobalekera abantu abo tubasibire tuva abantu badde njagala bajjukiza Wandegeya awo bw'otuuka bw'ova ku bitaala waliwo awo stage ya taxi ezigenda e Kamwokya awo wennyini nga tonatuuka ku public service oba wakava ku bitaala nga tonatuuka public service bw'olaba taxi eziyita Kamwokya Ntinda Bukoto Kamwokya Ntinda Bukoto awo kliniki yaffe weeri awo oluva ku bitaala ng'otunudde erigenda emulago n'olaba Africa Pharmacy weeyongerako katono mu maaso ojja kulaba ekipande Comfort Dental Clinic awo wetuli wennyini. Basiwule abantu baffe mbeebaza okutulaba tubeebaza okulaba UG Updates mwebale tuwuliriza
tusaba mukwate bye tubayigiriza tusevinga amannyo tukwatire wamu kubanga obanga gw'osomesezza abantu ne batafaayo obanga talina kyakoze so omuntu nammwe mukwateemu mwerwaneko mujje ekintu tufightingire wamu tutereeza amannyo ag'abaana baffe bazadde baffe n'emikwano gyaffe bonna baganda baffe tutereeza amannyo tubeere balamu. Tweyanziza gatrabo omulungi saagala kusukka waawo naye nga nkimanyi nti olina kyofunyeemu olunaku olwaleero omufumbo amannyo ogenda ogatereeze kubanga waliwo n'obufumbo obufudde lw'amannyo ojja kubanga owunya kamu oli akusemberera ojja kubeera eyo muli mu bintu byammwe oyagala kusemberera munno munagambe nti so kyolina okukola genda otereeze akamwa fakiti ndowooza katugambe kutereeza kamwa kale kambageze ekiseera ekirungi tuddemu nate omulundi omulala olunaku olwa Sande nga tugenda maaso n'okuba nga tuyiga nate ku nsonga endala mubeere bulungi mweraba.